Mbaniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tufumba enva z'entula oba ze tuyita garden eggs. Beera ng'ofuna entula. Nakozesezza ntula njeru lwa nsonga zino tezitera kubeera nga zikaawa, so abaana baba basobola okubeera nga bazirya nga tebazilonzoba, like nga tebagambye mbu kino kikaawa. So nakozesezza ntula njeru, but osobola okubeera ng'okozesa ne ziri ezaffe eza green. Bwe guba mulundi gwo okusose ku channel yange nkwaniriza tewerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Beera ng'entula ozooza bulungi nnyo, oluvannyuma beera ng'otandika ozisalako. Tugenda kubeera nga tuzaawuzaamu wakati, like ozaawuzamu emirundi ebiri nga bwe nti bwe mulaba nkola. Oluvannyuma nga tumaze okubeera nga tuzaawuzaamu tuzitadde ebbali, beera ng'ofuna pan ogiteekeko. Emala okukyamuka teekamu butto agenda okubeera ng'amala okudip fryinga entula zino. Tugenda kubeera nga tuzisiikako okumala eddakiika nga 2 ku 4, like twagala zibeere ng'ezigonda but twagala kubeera nga tezitaaninga brown oba nga tezikakkana zisiridde. So ozisiikako ko katono, kasita olaba nga zitandise okubeera ng'ezigonda beera ng'oziggyamu oziteeka ebbali. Entula zino like zinywa butto, so okubeera nga kano ozisiikako kikuyamba eri oba ng'otuuse wali okubeera ng'ozisiika ozigattamu vegetables endala nti teweetaaga kubeera ng'okozesa butto mungi ate omulala. So beera ng'otandika ozidraininga, oziteeke mu ngeri ya bawel, toziteeka ku paper towel kuba butto waazo ono bwe ziba zinywedde tumwetaaga. So beera nga just oziggyamu obeere ng'oziteeka mu ngeri ya bawel. Twerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga all notifications. Buli w'obeera ng'onyize kade beera ng'onyiga ku all notifications such that buli notification yonna buli lwe mba mpostinze video obeera notified. Neyanza nnyo mwenna abalikinze video zange, mugende maaso abasharinze, abatrying out recipes, abampadde feedback, neyanzizza nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala kumpagira ku channel yange. Then tugenda kubeera nga tukozesa vegetables zino. Tulinamu obutungulu, ennyaanya, spices. Kozesa spice gy'olina oba gy'oyagala okubeera ng'otestinga mu ntula zo oba mu nva zo. Then ne katungulu kyuma oba obadde olinamu engeri ya ntangawuuzi naye osobola okubeera ng'ogigattako, ne ka soy sauce akatonotono, naye soy sauce ono abeera optional nti osobola omukozesa osobola obutamukozesa. So beera ng'osala obutungulu, tugenda kubeera nga tumusala mu size entonotono. Osobola okusalawo mu zino entula n'oyongerezaamu vegetables endala, osobola okwongerezaamu karoti, osobola okuzigatta ne bbiriŋŋanya. Usually entula zino tuzifumba nga tugenda kubeera nga tuziservinga nga side vegetables ku mmere yaffe ng'akatogo, naddala ekyenkya, oba oluusi okubeera ng'oyongereza ku nva z'oba oyina, oba ofumbye ennyama but then obeera ng'omuntu alinako ebitulu, oba at times zitera kubeera nga zikola nga greens, nti omuntu oba tosobodde kubeera ng'ofumba n'akatina bbugga oba sukuma wiki biki ebyo, osobola okubeera ng'okola entula zino ne biriŋŋanya n'obeera ng'obisavingira ku sayidi eri abantu ne bibeera nga bikola ng'ebivaavava. So beera ng'osala vegetables zino ziteeka ebbali, then oluvannyuma tugenda kubeera nga tukozesa butto yennyini gwe tukozesezza mu kusiika entula. Funa entamu bulungi nnyo, omugattemu, teekako ofumbire ku muliro omusaamusaamu oba oguli medium. Oluvannyuma akabi kekiri nti nno entula ziri already zirina butto mungi azirimu, tetugenda kubeera ng'ate wano tukozesa butto mungi mu kusiika obutungulu buno. Y'ensonga lwaki olaba nkozesezza otujiiko tutono nnyo otwa butto. Beera ng'osiika obutungulu paka nga butandise okubeera nga bugonderera. Tugenda kubeera nga tugattamu wano katungulu ccumu. Bw'oba obadde wakozesezza ku ngeri ya katangawuzi nga byonna bisekulidde wamu ne katungulu ccumu, tewali buzibu, osobola okubeera nga kati obi-adingamu obeere ng'otabulamu. Katungulu ccumu ono abeera ng'awunyisa bulungi enva ate era ng'olwedda atuyamba okubeera nga boostinga sisitimu yaffe n'entangawuuzi. So ezo spices zandibadde tezimisinga mu mmere y'omuntu oba mu nva z'omuntu zonna by'oba ofumba. Oba obadde osobola okubeera ng'omufuna nga si wa bbeeyi, osobola okubeera ng'omukozesa nga buli ng'ofumba. Then oluvannyuma beera ng'ogattamu ennyaanya. Ennyaanya zino osobola okubeera nga oziblendinga. Kino kibeera nga kikwanguyisa okubeera nti by'ofumba tebigenda kutwala time nnene, togenda kulinda nnyaanya kubeera nga zigonda because oba oziblendinze kiba kitegeeza zigenda kuvaayo already nga ziri soft.
beera ng'ozitabulamu, bikkako omukka guli eri gusobole okubeera nga gugonza ennyaanya zisobole okubeera nga zigonda mangu. Oluvannyuma addingamu spices zonna, otabulemu okumala eddakiika 1 ku 2. Gattamu entula ziri nazo obeere nga otabulamu. Osobola okubeera ng'ogattamuko n'okozesa ne ku tomato paste oba obadde omuyina. Nakola vidiyo nga mbalaga engeri gy'osobola okubeera ng'okolamu tomato paste ewaka, nja kubeera nga gibalekera mu description box, osobole okubeera nga weekolera tomato paste. Naddala mu kaseera nga ennyaanya nnyingi nnyo ku katale, osobola okubeera ng'ozifuna ng'ezo zifaagi n'obeera ng'okola tomato paste. Beera ng'ogattamu amazzi, ogattemu ne soy sauce, oteekemu, then ozibikkeko entula zibe ng'ezitokota. Bwe ziba zitandise okubeera nga zitaaninga so soft, beera ng'otandika okuba nga azisottasottamukko zibeere ng'ezeekwata, nti amazzi gali eri zireme kuvaayo nnyo nga ziringa ng'ezirimu sossopo omungi ennyo, because zino tetugenda kubeera ng'okozesa cornflour. Olwedde entula zo nga zo zibeera thickened, singa oba ozimashinze up katono katono zibeera olwedde zithikeninga n'obeera ng'ofuna enva nga ziri olwedde bulungi nnyo. Testinga okakase nti omunnyo gwanoze bulungi ne spices zonna. Oluvannyuma osobola okubeera ng'osaavinga entula zino, n'ozisaavingira ku sayidi ng'akatogo, oba okubeera ng'ozirira ku matooke, n'ozirira kawunga oba ku muceere oba ku chapati oba ekintu kyonna gw'oba oyagadde okubeera ng'ozisaavinga. Osobola okubeera ng'ozisaavinga ekyenkya, n'ozisaavingira ku breakfast menu yonna gy'oba okoze. Thanks for watching. Until next time, I hope you like the video. Don't forget to subscribe.